wawe kati buli munabya ufuza ali senior bwaba gambako eh abo bagala kadi newe bitajira omanyi omuntu ngayete kamwe ekikwate mbongo newe kitajira kyayogerako nti abo bagala kadi newe kitajira mulide kubanga Bobi asalawo olwokuba nti no Mpuuga yali talina kyanyonyola ku bintu bino ebyamugwako bamukwata nga lukwago bwagamba difragalanto derigito bamukwata luki lubona difragalanto derigito difragalanto derigito bamukwata lubona nga omanyi bino byewegana nga nti no sibye binyebwa ne bakuwa akazingonyo nokola ki nogaya akazingonyo ebinyebwa ne bigirako kakati kyanjo kya chagulanyi ya mugayisa kakati Akazingonyo. Ya tulira tukoma unaduka mauna gamba sirina musango ndaba ne bamugamba olina akira bikoli kati wegana ki lwaki wegana kakati sirina musango ogenda okugira bwati nga yina amevuga mu bunye miki emimwa yesu kakati noyo munafe bamugayisa akazingonyo bakazingonyo ne kagira kebiki ebinyebwa kagira kebinyebwa yalina okukola ekimu ku bibiri okwekaza n'atandika okugula olutalo ku kibiina oba okugamba nti nno gusinze ngate abagande bagamba nti gusinze aliwa biki aliwa bitono ne tugenda maaso yasalawo okukola kyakwekaza mukwekaza omwo akoleddemu ebintu bingi nnyo ebikoseza ekibiina era nange bye nanotinga n'engamba nti one abantu yatufulanga abayomba era nenkuwa n'ekyokulabirako nti haja tiono mukyala mizwera ateeka olutala awaka kati omugenyi akyala wadladde kati abagenyi baba tebakyasobola kujja wakaawo mu ngeri nnyanjulukufu kati kiba kya butaliimu ate oyo gwogambye nagenda nga yeewaana nti mulaba ne Nambooze agambye nti nina amaanyi kubanga bwe nakola effujjo ekibiina kyafuna obuzibu kakati ino oba abantu baffe babadde ki abantu baffe mubadde ki onagambye big up madam wanando fashions nange nkulamusiza munange abantu baffe oba babadde ki mukwano kubanga olisinga jana agamba nti omubbi eyatubba ye yatwavuwaza kati ng'omubbi agenda eri ku kyalo ng'agamba n'omwana wa waka yagambye nti nze yababba nze nabavuwaza n'olwekyo ndi wa kitalo abantu baki tebafuna ku nsonyi tukugamba nti wakola ekintu eky'obusiru ne kiza struggle emabega tuli mu lutalo lwakwenunula nodda mu kibiina ky'abantu kye bazimbira mu nnaku ey'amaanyi because DP baali bamaze ogitunda UPC bagitutte FDC ogiwulira erimu ntalo n'ntalo za ssente za musajja ate naawe nuupu abantu we basigadde ogamba nti katukwatiririze wano twekumire wano ogiriddemu olwa Yuda kati bw'ogamba nti Yuda bwe yalya ssente ku Yesu bwe yali olukwe mu Yesu ne bamuwa ssente nti ye kyaviiramu okubuulira enjiri y'obukristaayo okudda emabega kati Yuda yeewaane mbuuza Yuda agende yeewaane agambe ne Petero Simon Peter naye yakyogedde nti nera bwe nali mu Yesu olukwe era kyekyavaamu omutta kagamba bano kati kibalinga kyebaagala okugamba amalala ge gakulembera ekigwo omubaka Betty Nambooze bakireke owa Mukono Municipality avuddeyo n'atabukira masaya sinsamba Mpuuga nti ebyo bye weewagaawaga tolina kyamaanyi ky'okoledde struggle wawula oli mu gikkakkanya ensobi gye wakola kubanga wakwatibwa lubona kyali ky'amagezi nnyo okuvaayo ne weetonda struggle n'esigala ng'egenda mu maaso kubanga omulamwa gwa bannayuganda bonna kuleeta nkyukakyuka mu ggwanga Uganda naye ate gwe wakunenyaako ekifo ky'okwetonda watandika kulaga nti oli w'amaanyi nnyo
kubanga NUP kugambye nti gwe oli mu kusanyawo ekibiina kyayo. Olw'okubeera nga Kyagulanyi Robert Ssentamu yakuwogerako, wandibadde weetonda eggwanga ne likusonyiwa ne tusigala nga tutambuza struggle. Naye ate wavaayo okutandika kwewagawaga ne bw'olaba ng'olwali struggle ekona bukonyi, wateekako ettaffaali ddene nnyo okugiddiriza. Eddala ekyabaleeta mu opposition, Nambooze yeebuuza nti kyali kyakukyusa ggwanga oba kyali kya 17 mu kifo ekyo nga takivuddeemu. Byonna bibuuzo, ansa naawe osobola okyezuulira okusinziira ku by'olaba ebiriwo mu politics wa opposition olwaleero. Balina ekigambo kimu ku mumwa gwawe kati buli munnabyabufuzi ali siniya bw'abagambako, abo baagala kaadi ne we bitajjira. Omanyi omuntu nga yeeteekamu ekikwate mu bwongo ne we kitajjira kyayogerako nti abo baagala kaadi ne we kitajjira. Mulidde kubanga bo baasalawo olw'okuba nti nno Mpuuga yali talina kyannyonnyola ku bintu bino ebyamugwako, baamukwata nga Lukwago bw'agamba difragalanto derigito. Baamukwata luki lubona difragalanto derigito, difragalanto derigito, baamukwata lubona nga omanyi bino byewegaana nga nti nno sibye binyeebwa ne bakuwa akazingoonyo n'okola ki n'ogaya akazingoonyo ebinyeebwa ne bijjirako. Kakati kyanjo kya Kyagulanyi yamugayisa kaki akazingoonyo nga tona kapureyinga ako gundi kamala okunyonyola kino Nuupu yagayisa Mpuuga akazingoonyo ebinyeebwa ne bikola ki nebijirako nebijirako waliwo nganda ngomulu mtu alite tuliwo nasigala mu nyumba kakati mwalimu amenvu na agalia yatulira tukoma unaduka maunaga masirira musango ndaba ne bamugamba olina akira bikoli kati wegana ki lwaki wegana kakati sirira musango ogenda okujira bwati nga yina amenvu ga mubunye emiti emimwa yesu kakati noyo munafe bamugayisa akazingoonyo akazingoonyo ne kagirako ebiki ebinyeebwa yalina okukola ekimu ku bibiri okwekaza n'atandika okugula olutalo ku kibiina oba okugamba nti nno gunsinze ng'ate abaganda bagamba nti gunsinze aliwa biki aliwa bitono ne tugenda maaso yasalawo okukola kyakwekaza. Mu kwekaza omwo akoleddemu ebintu bingi nnyo ebikosezza ekibiina era nange bye nanootinga ne ŋŋamba nti one abantu yatufuulanga abayomba era ne nkuwa n'ekyokulabirako nti Hajjati ono mukyala Mizwera ateeka olutala awaka kati omugenyi akyala wa Gladde kati abagenyi baba tebakyasobola kujja wakaawo mu ngeri nnyanjulukufu kati kiba kya butaliimu ate oyo gw'ogambye n'agenda nga yeewaana nti mulaba ne Nambooze agambye nti nina amaanyi kubanga bwe nakola effujjo ekibiina kyafuna obuzibu kati